It is the final channel. Be in the know. Brian White, Uncle Bula, Brian White, Omogagawe Kampala. Wali wache pia mosite Kampala katia bantu. Magude dalu. Mayangera minji neba kola bitono. Nyonyi wananana nenenenena. Uncle Bula, eh, bamu yita jeja muami. Badi Bula kabo ya muyita. Bali bamu tuwala mu parliament ye wozeko. Mubi jukira. Aba wala nga bagamba omukuru ono yatuyosesamu empichi. Oba yakukuba obuswanyu rwampaka Uncle Bula navayo naka mujoga muonya kati iwachi sikola yo luyimba mujoga muonya tasobola kuonya Uncle Bula basobodo kumuonyisa parliament esazewo Bula kwatibwe atwalibwe eruzira era twalibwe mukoti avunaniwe emisango jokulia obwana obwo bwali bumuwayiriza Uncle Bula kati simanyi duli yalwalawo neyesiba mu lubuto nakola ki netugenda mu campaign netulowooza nti biwedde naye ngensi wojimanyi waliwo olugero jejjange lwe yangamba nti omusango teguvunda ate omusango musolo oba musango lumbe welukusanga wosasulira Uncle Bula parliament ezemu negamba akwatibwe atwalibwe mu koti asibibwe avunanibwe emisango egyokulya obwana ekisinza okuba ekibi nekyo musango guli ogwokulya abaana abatanetuuka nago bagumuyunzeeko ogwo musango guba ne minimum myaka 9 ndowooza mu kukomera oba 10 niwo olya akaana akatanaweza myaka 18 kati Uncle Bula yonna gyabulidde parliament esabye polisi emunoonyeeyo emunoonyeeyo wawulirako yagenda miti yana mubende ndowooza leero miti yana yakola farm yava ku kibuga waliwo akayimba kakafeero mukanula galenzi bwe mukanula amaaso mujja gateeka mukuba wanagalinnya naava mu kibuga naye kati parliament egambye omusango ogwo guddemu guwulirwe kati tetumanyi obuwala obumu bwagambanga yatweka katikako obulala obufaananyi ne bufuluma nga bulaga tuli okay obulala ne bufuluma waliwo abaagala okumulemesa balamu mumujjukira sikande ezo n'okwata emmotoka ya kamiliyoni byonna byonna mwe mwavuumu kati nno birabika bigenda kuddamu party 2 bigenda kuddamu season 2 season 1 yagwa Uncle Bula embeera emutabuseeko nga yeesibye n'ekiwero eyo nno teyali season 1 eyo ndowooza yali season 2 because season 1 Uncle Bula yeesibye ekiwero season 2 Badi Bula akavuddeyo n'agamba Uncle Bula mufere si mulwadde jjajja mwami mulamu mukajjukira Badi Bula akanga agamba jjajja mwami mulamu nnyo just ali awo yebuzabuza bwavuwe bumuluma n'emisango Ngabula Badi Bula akayabikola n'engamba weiti ono siye agamba nti bali bamalaya temulinana bimotoka bya trera tabanga akolera gavumenti mbega ngogende wa Uncle Bula yali agenze kubega naleta report erabika yatuka Uncle Bula bamusalidde bamugambye parliament akakiika ako kamugambye jangu wewozeeko ekisooka okulya akaana akatanetuuka akatanaweza myaka 18 mwobwo obwana obuyitirivu ekirala kwe kukozesa abantu ku lw'empaka egyo emisango minene bakayisa emisango gy'okukwatako obukwasi sengaza nera aba atambula nayita kwani banjogera erinnya kyawe eritanyiige kangambeza nera atambula nayita kuwini nuwaji nayita kuwini nuwaji namukoonako guba musango era basobola okusiba emyaka 9 kati nzogo eryeteeka eyo biruwe bagirese ntambula emikono gyange giri mu nsawo abaana be Kampala balina obubina obunene osobola okuba otambula n'omwekoonako n'agamba nkuguddeko omusango okutte ku kibala kati n'Uncle Bula bamugambye jangu wewozeeko osibibwe n'okusibwa akakiiko kanoonyereza ne kazuula walya n'akaana akali emyaka nga 17 n'ekitundu giba teginnawera 18 wadde waali wabulayo emyezi 17 wali wabulayo emyezi mukaga
joka oba kubanga bagumikiriza nebyo nakoti ye job bimara. This is a developing story. Anko kaka. This is a tourist story. Anko kaka wali wabula ye miezi mukaga joko mwana aweze 18 omusajja te yasobola kulinda miezi mukaga. Byambu tunabiraba mukoti nene nzijukira omusajja wange no ne anko bula yomugwanga mwali oba yayitamu nga yadda ye yitale parliament yagenda woze ebyo nti bamunonye ali eyo mubende bitiyana bikyali kufamu ng'omusajja yayitamu dda nadda ye waabwe yitale I kobula yava yitale nasefu waliwo omusajja omuzibu sikyogedde mu kuzala waliwo abasajja abazibu anko bula yajja kusanyawo Bobi Wine naye ndowooza yakikola kubanga NUPC yawangula obwa pulezidenti at least okusinziira ku electoral commission yagamba naye ate yali ali wano mu Kampala biki nasituzaawo abayimbi obuzito bonna bonna abayimbi singa kati essaawa eno bula wakola foundation kuba luli abayimbi baali babakkiriza ebivulu nga tebakola nnyimba basi babula kusitula muchere kusitula kawunga nakagwe wizo tovanga ku podiumu nga njogera ndowooza mujjukira enjogera eyo tovanga ku podiumu nga njogera ntugamba abayimbi betwali tumanyi bakabi nga bafuuse basituzi babuwunga abayimbi baliwo balwanyisa Bobi Wine butatwala bavubuka gye biggweredde byonna yeyo tunaabawo ebiddako ago ga kafuluma gocha amawulire galiko obwocha gochira ddala aga amawulire omanyi kati njagala kuyiga lulimi lweye manga bangamba nti n'obwo yagala okulya kalungi wano olina okusooka okuyiga olunyankole n'ogamba wai nitera amawulire obanjogera lusoga obanjogera lunyankole tinitera amawulire agriko obwocha ninditera amawulire agriko obwocha Brian White mushaja witu paramenti yegambire mbu yewozeeko ogawaza nero notusiriwalirako naawe nosukka nze final channel njagala kukyuka nkoye okwogera oluganda n'oluzungu nenda kwogeranga kati lunyankole era bakyali bange mwenna abanyankole abali kuno munyambe munjigirize olunyankole ntandike okwogera mu lunyankole oba mu lunyoro lukiya lukiya lwaki tonjigiriza olunyoro lukiya lukiya aha roda osobola okunjigiriza olunyankole k'obusinje nawe osobola okunjigiriza olunyankole ani awo omulala omunyankole abaganda tunyumiza nnyo naye kati nange njagala okuyiga ku lulimi olugenda okuyingiza ejjamba mu nsawo yange weewe oli eno Uganda mwola olulimi woluyiga bwote olwamate obeera omaze jjajja ikyuli ye weyagamba ikyuli ye yatugamba yiga nnyo olunyankole mwana wange Uganda ekwanguyi anyway, behavior, it is the final channel, be in the know, I'm out. Yola, yola, zinjola, yola. Yola, yola, zinjola, yola. Yola, yola, zinjola, yola. When I were yola, then yola yola. Tula kungo manji sabola Abampa giraba nyumiru achoka na bazala wa ambasidula Zesu palu balula Abalala na bafulula Bavu gabi baluwa Baneta nirachibaluma Sire na mavonya Nkuba vyange zesigegenya Owe nugu bifa Hankuri ya wanga gonya Atampa giranze wengula Gwene kawaini onywa Atewe buzi batulia Tunywa tuba mkusasanya Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. When I were yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. Yola
sozi kuba njovu kumutwe ngomo soda nkubye kumutwe Ekampala nasokela katwe nze na chikuba nakoze samutwe Gai njoga, yoga yoga huu Kashi njola, yola yola huu huu Emoto kanyola, bafani dise kayola Rai mundunda, atali na majasi wola Abamanyi bapa ku redditi, anako pagwe kola editi Ango baso kofune pamiti, Uganda hip hop kuteke kubajeti Obaweza waleti, osasulofu ne maketi Tuli kusidi ya kuba kaseti, abamba gira mba mwero si saketi Yola yola, yola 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 yola, yola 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 yola, yola yola When I were yola, then yola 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 yola, then yola yola Kamira chiola, bebe kulwa chiola, mama fina chiola, brown white chiola, Juma seika chiola, Donizela chiola, Richie gange chiola, Seda grudotoja chiola na chiola.